Weebali bangi, si bya Ray G yekka. Nali nkola interview ne General Gion, n'agamba nti Era ne Gion naye naye kwali. Mwasanga obuzibu bunene okulaba nga music wa omu West apenetrating eno e Kampala. Gwe ku side yo kyali kitya nga gwe yakola ebintu? Ndowooza tekyalina buzibu, kuba ekisookera ddala oluyimba olwange lwe lwasooka mu nnyimba ez'Abanankole nga luli mu modern style, ate lwa penetratingirawo n'abalala bazze era bapenetratinga. Tinatine mwamulaba, Ray G mumulaba, Omega mumulaba. Kati obuzibu buliwo? Ekintu nga tekikuba, mubadde ki? Ekintu tukikuba, kiri ku muzuuli, tewali buzibu. Omuntu bw'aba abala omusenyu atandikira mu ogwo oguli mu bigere bye wansi awo. Kati naffe tulina okutandikira mu kyaffe. Luno olulimi lwaffe n'olulimi rwitu nirwo turikumanya, mureke turweshongore, tikiine nshonga. Sister Charity, Yes dear. Okyayimba? Na lwaki nedda? Tondabye? Twamanya kali akayimba kali kali ak'Olunyankole, tetuddangamu kuwulira. Gwe naani abalala nga bamanyi n'endala? Nyimba nyingi zenyimbye, nkyayimba ate nkyayimbira ddala. Ndowooza lwakuba Olunankole lukutawaanya, naye ekituufu kiri nti enyimba nzirina. Olinayoko ku buyimba bw'Oluganda? Nedda ssebo. Naye tulaba Abanyankola. Oluganda tinkurumanya, tinkarweshongora gye. Tolumanyi okukasa? Especially pronunciation kati awo. Lwaki music okuva mu West ow'Abanyankole tapenetratinga nnyo eno Kampala, nti oli akola ebintu nga mmwe bwe mwagikola luli edda? Abaana nga bayimba nga bagenda bapenetratinga. Ojjako batufa. Anti eri abayimba tukyali batono, yensonga. Kati muvaayo mu batono, muvaayo era abatono, naye bwe tunaawera obungi naffe tujja kuwera obungi, naye teri kirala. Ndowooza enamba yekyali entono nnyo, naye ne Kampala abayimbi bangi nnyo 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 nnyo, era kiba kyangu n'abayimbi abangi era okuvaayo ne mubamanya. Naye ate ewaffe tukyali batono nnyo. Mu batono olina okuggyamu abatono, kitegedde? Tulaba nga mu West basinga nnyo okumanya Ray G. Yes. Abayimbi abalala temuyimba? Lwakuba kati yali ku nob. Mwe mwabaali? Tebaki ddala, temutumanyi ng'ontadde ku kazindalo, wantaddeko nga tomanyi kyenkugamba. Nakugambye abayimbi tukyali batono Abanyankole. Kati mwaba abatono muvaayo era abatono, okitegedde? Kati ensonga kati tulina Ray G, tulina Omega 256, Basista Charity, Tindatine, Emily Kikazi, Shaino Mukiga, weebali bangi, si bya Ray G yekka. Nali nkola interview ne General Gion, n'agamba nti Era ne Gion naye naye kwali. Mwasanga obuzibu bunene okulaba nga music wa omu West apenetrating eno e Kampala. Gwe ku side yo kyali kitya nga gwe yakola ebintu? Ndowooza tekyalina buzibu, kuba ekisookera ddala oluyimba olwange lwe lwasooka mu nnyimba ez'Abanankole nga luli mu modern style, ate lwa penetratingirawo n'abalala bazze era bapenetratinga. Tinatine mwamulaba, Ray G mumulaba, Omega mumulaba. Kati obuzibu buliwo? Ekintu nga tekikuba, mubadde ki? Ekintu tukikuba, kiri ku muzuuli, tewali buzibu. Kyembuuza, engeri gy'oli nti mwe abasooka mu western music, omuntu kigoyinza okugamba nti kati mu western ye legendary wa western music, era ye omuntu akyasinza okutambuza western music mu Uganda yonna? Kuba nkutegedde, sikutegedde. Engeri gye wasookamu mu music Nga muyimba ate nga promoter. You're among the legends of western music. Omuntu kigwogamba nti mu western katono yatutadde ku ntiko mu Uganda, era yakyasinza okutambuza western music Era akaseera mu kano Uganda. Ye Ray G. Akaseera kano ye Ray G. Ekintu akikubye, akitadde ku muzuuli, ate tukyesiimiramu, tukyesiimiramu munonga munonga. Okolayo ddi ku collaboration? Wangi? Singa oba wakukola collabo n'omuyimbi, wandibadde okola naani wano e Kampala? Ani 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 nja mulowoozaako, naye ku kiseera kino simulina, kuba abayimba bulungi bangi ate bonna mbaagala. Mu Uganda yonna ba western? Mu Uganda yonna, naye ne Kampala.